So njagala okwebaza ba proposer ne ba sekenda ababadde wano naye okusingira ddala abo bannamukono naddala aba municipality abansobozezza era nga be basiimye okubanga nti banzikiriza obanga bansaba okujja okwesimbawo mu kifo kino eky'omubaka wa municipality naye ate sisobola kwerabira gyenva nti mbadde nga nkiika ng'omubaka omukyala ow'Emukono district ate nga ndi ku kaadi eya National Unity Platform. Kyamazima National Unity Platform sigikoze bubi, mbakiikiridde bulungi nnyo, mbadde loyo ku pati yaabwe, mbakoledde era sibaswazizza. Naye ebyavuddemu byebyo okubanga nti obutampa kaadi okunziriza kaadi yange obutaddayo ku bwa member wa parliament obwa Mukono district obwavudde kubanga nti ekibiina tekyetese kimala kulaba nti no kigonjoola ensonga ze bayise ensonga etonotono ntinze nabadde sikolagana n'omu ku bakulembeze ab'Emukono abazimba obwakabaka bwa Mukono. Kyamazima ze mbadde ntwala ekifo kinene nnyo kigazi sisobola kubanga mbadde nyinza okwefunyiriza mu kafo akamu ze ntambulire mu nkwawa. So ekyo ba National Unity Platform naddala Secretary General yakikulembeza n'agamba nti sikanya obanga sikwatagana n'abakulembeze kyekyo kyanzizizako kaadi naye kyamazima babanga baali banoonya 60% nga National Unity Platform bwegamba kyamazima abantu babadde ngamba koledde ngera nsuubira ground nabadde njiina 60% ate nga ne mu vetting nayo omukulembeze wa municipality eyazimba obwakabaka wano mu Mukono byebyo kulekanga waliwo ekirala obusungu nze mbeera mu Mukono municipality ndi waddembe have a right okwesimba wonna wenjagala. One, district ebadde nene nnyo kubanga ndi independent okugitambula ngitambudde naye ate okugikuuma kiba kizibu so nensalamu okujja okwesimba wano ewange wensulira ddala mu Mukono municipality siwali busungu buliwo bambi ng'oggyeko obutalotalo obwo bwe babugamba biki byotunuulidde bigenda okukolera bannamukono municipality. Webale nnyo ekyamazima natandise dda nakola dda kyekyo lwaki abantu basiimye nzije mbakiikirire wano wakati wa Mukono. Nze omubaka asoose okubanga nti buli muluka nagugulira tenti n'obutebe. Nze omubaka asobola okumanya nti omuntu yeetaaga essefuliya n'engula amassefuliya mu bitundu byaffe by'ebyalo byaffe. Emizannyo abavubuka mbatumbudde almost every team has a sportswear eyange. Boda ku bakyala tebalojja n'ababodaboda sako z'ababodaboda wano okutwala nabuti wawona netwala Mukono yonna mbasapootinze nga nteeka mu sako zaabwe. Abakyala mbakozeeko so n'olwekyo ngenda kwongerezako bwongereza kwebyo byembadde nkola okwongereza ate n'ekirala mu parliament have represented very well kubanga nze actually mu Mukono nze nasooka I was the number 1 mu babaka bonna abataano okubanga nti nasinga okuteesa obulungi mu parliament so nsuubira nti nno kwebyo byenzize nkola abannamukono aba municipality banteesemu obwesige okulaba nti nsobola okwongereza kwebyo byembadde nkola MP municipality. What made me come and contest in Mukono municipality, it is because this is where I stay. And then, after all, actually, in fact, Mukono is too big. I would have managed it when I have a card because I would be having the constituency MPs with me, but at the moment, I could not have managed the district independent. So I saw it sufficient to come and stand in Mukono municipality, where I stay. What are your areas of focus? My areas of focus, first of all, I want to focus more on women. I'm a woman. I want to make sure that women are empowered. More so, of late, the youth are the in thing. I also want to see that the youth are also empowered such that we see a new Uganda. And lastly but not least, I will not really deter from any other person. I'm still in support of President Kyagulanyi as my president, despite the fact that I am no longer an MP, an NUP maybe candidate. In Uganda, you talked about that there are infights between the SE and
and the person who built it, the incumbent municipality member, is one of the reasons that you refused to be given a card. About it. Actually, there are no fights, because if there were fights, they would have someone that's in the disciplinary committee to come and talk about the fights. But because the member of parliament of municipality wanted me to move, to move under her mandate, under her supervision, and because I didn't do that, then she went to the headquarters and spoke to the Secretary General that I don't work with her. That is what led me to be not given a card. That's all. There were no fights really. The tickets were influenced by an individual without the electoral management committee was doing its work independently. If it was doing its work independently, then I would have had the card now. But because I very much know that there was information to the secretary, and he said so, that why they didn't give me the card, it is because I am not maybe in collaboration with the leaders of Mukono, especially the MP of Mukono municipality. So it is him who stipulated so. So meaning they were not straight. That's why I came out independent. So you also, yesterday in your press, you talked about the person who was given the NUP card being of that she's a new recruit from NRM. She seconded the song candidate of President Museveni, so we'd like as well to get that. Oh, the second reason, minus the party position, there's also the person who was given the post of woman MP or given a card of woman MPship was a newly recruit, that a person of 6 months old. She stood with me in the last elections and got 100 votes in their primaries, is the one who was given a ticket of NUP. So if they're talking about the ground, where could that person have gotten the ground in 6 months to be qualified, to qualify her to be given a card? So to me that was a dissatisfaction, and therefore I decided to let it be and come to municipality. People power, our power, our power, people power, NUP, everywhere, NUP. Bana imbala musiza ko munyo mwenna nze Kiwanuka Sulaiman okuvena Kifuma Katonda olwa step eno jatutusiza ko nakulwa leero olugendo olwa mailo mtwalo tandika n'ekigere kimu nene baza Katonda nditambudeko ebigere biwerako olwa leero banominate nze okubeera nga candidate owa NUP agenda okulembera mu enteekateeka z'okukyusa eggwanga lino. Size wano kunominate nga lwakumanjagala nnyo ekifo ky'obubaka wa parliament, wabula nzize wano okulembera mu enteekateeka z'okukyusa eggwanga kubanze nina emirimu gye nsobola okukola nengaggawala, nina emirimu gye nsobola okukola nemba bulungi, n'Abannayuganda abasinga okuba obungi tebali bulungi. So njagala okwebaza ekibiina kyange ekya National Unity Platform ekyampa omulimu ogwo omunene okukulembera mu enteekateeka z'okulaba nga tununula eggwanga lyaffe. Buli muntu abeere nga wasoma afuna omulimu, omuntu wakola afuna, omuntu walwala asobola okugenda mu ddwaliro n'asangayo eddagala, si kulwala n'otula wali mu kasana n'owona wekka. So olwaleero siri wano okubanjala nnyo obubaka wa parliament, ndi wano olw'ensonga ndi njagala okukulembera mu enteekateeka z'okununula eggwanga lyaffe. Kafero yani Robert siwulidde byayogedde, so esokera ddala okujja wano neyewandiisa kitegeeza nti akkiriza nti waliwo abasobola omuvuganya kuba naffe tuzze. Ekyokubiri Nakifuma yafuuka diarrhea naye akimanyi. Ffe twatandika enteekateeka zino ez'okuwangula akalulu kano gatandikira ddala mu kalulu k'abavubuka. Simanyi oba ababulidde bw'ate we yapafominga n'ekibiina kye. So bye byayogedde bibye, omanyi buli muntu wabeera ne bannamawulire asobola okwogera kyonna kyayagala. Naye njagala bategeeza ekiri Nakifuma kirala, ne byayogedde wano nabyo birala. Nze Kiwanuka Sulaiman, nze mpologoma ye Nakifuma. Ekibiina ky'ebyobufuzi bakiyingira ne kaadi ya sinsi 10, naye kiddako byebikolwa byo. Nze sobola kudda ku kakasa abantu nti ndi wa NUP nnyo kuba abantu bangi bafollowing ebikolwa byange.
NUP ebadde mu buyinza okutuuka ekiseera ekigere nakifuma n'ebintu bingi ebitatambudde nakifuma nga yo erina ebizibu byayo kugeza waliwo omuzungu kyayita representation vacuum waliwo obutakiikiriddwa mu lukiiko lw'eggwanga so kyekimu ku bizibu bye ngenda okukwatako n'ebirala bingi nnyo nekisingira ddala okuba ekikulu kwekola nga tukyusa eggwanga lyaffe kubanga obubaka bwa palamenti katono nnyo nnyo okusinga Uganda ennamba bannange njagala okubayita ekasawo tutegeseewo enteekateeka ey'okubalaga omukwano so ku mwenna abali wano asobodde osobola okujjako ekasawo awo tikirira constituency yaffe ya Mukono South kwe kuba nti ndabye ebizibu bingi ebitakwatiddwako bakulembeze ab'enjawulo abazze nga babeerawo bukyanga ntandika okutegeera ebyobukulembeze era nga ebizibu ebyo wammanga mulimu ebyenjigiriza ebitafiiriddwako nnyo mulimu amalwaliro gaffe aga gavumenti nga tewali ddoboozi ligoogerera era weesanga nga temuli madagala era n'embeera nga amalwaliro gye gali mu si eyandibadde embeera kusinziira Uganda we tutuuse wamu n'ebirala bingi ebyetaagisa okutumbula ekitundu kyaffe okugeza nga ekitundu kyaffe ekya Mukono South kitundu kiri rural urban tekikuze nnyo naye ate era kikula kiri mu process ey'okukula kati ekitundu ekyo okusinga kirimu abantu abakola emirimu small businesses ezo nga zeetaaga okuyambako oba n'okuba n'eddoboozi erizoogererayo mu gavumenti okuba nga basitula abantu abo abakola businesses ez'enjawulo waliyo abakola business retail shops waliyo ba producers oba ba manufacturers abatono nga bakatandika okukola naye nga bwe baba bakwatiddwako basobola okukola organizations ennene oba companies ennene eziproducing ebintu ebisobola okukyusa ekitundu kyaffe wamu n'okucreating emirimu eri abavubuka n'ekirala abalimi be basinga obungi we weegendereza ekitundu kyaffe abantu abasinga babeerawo lwa kulima naye ate okulima tekuweereddwa priority abantu tebaweereddwa bintu bibasobozesa kulima weesanga nti ku mulembe guno tetukyasobola kumalako na kukwata nkumbi omuntu n'alima okulima okuli traditional singa wabaayo eddoboozi era nga yenzavuddeyo kuba eddoboozi eri abalimi bafune ebyuma ebibayambako okulima ne harvest yaabwe ebeerenga erinnya okulaba nga tugasa ebitundu byaffe era n'okubikulaakulanya. Erinnya nze Mwesigwa Looyi nga tebafiiriddwako nnyo naddala mu byobulamu nti tebalina nnyo malwaliro ate n'eddagala erituukayo terimala ndwadde zino ze twandiyise emergency sicknesses bafuna eddagala naye nga lya malaria terimala kati nina enteekateeka ey'okutuusa eddoboozi lyabwe eri gavumenti okulaba nga babongera amalwaliro nga batereza amalwaliro agaliyo oba okuzimbayo eddwaliro eddala ery'amaanyi erisobola okukola ku ndwadde enneneko ezitali zino endwadde eza bulijjo n'ekirala ebyenjigiriza era nabyo binafu nnyo ate n'abantu beetaaga abakulembeze ababakubiriza okulaba nga basoma kubanga n'okusoma abamu bakuvaako olw'embeera y'amasomero nti batuuka ku masomero ng'embeera mbi ne balaba nga tewali future mu kusoma beetaaga abakulembeze ababazzaamu amaanyi era nga batereeza n'amasomero ago okulaba nti omwana bw'atuula mu ssomero alaba ekigendererwa lwaki ajja okusoma. Olwaleero Electoral Commission emaze okunominatinga Dule nga candidate ku kifo kya Women MP Mukono District. Ndi musanyufu nti ekyo nkifunye eyo step nene ate first of all nsuubira kugenda mu maaso ne mobilization gye mbadde nkola nsuubira okugenda mu maaso n'obuwanguzi bw'ensuubira ate n'obuweereza nga bulijjo nja kusookera mu bavubuka abo mbalowoozaako nnyo baana baffe abeetaaga lot of guidance abakyala mu bibiina byabwe abo nabo balowoozaako nnyo naye generally nze ebyobulumi n'obulunzi mbiteekako nnyo essira. Biki ebitaggwa byolowooza nti this time oyagala ozze kukutaanya? Ebitaggwa development tekoma bwenakoma wenyongereza sebo.
biki mukono ina bizibu ki byolooza nti bikyetaaga ettaffaali kono ekizibu kya unemployment nanyo mu bavubuka ekyo kyetaagira ddala ettaffaali n'agriculture yaffe si nnungi abantu tebanayiga bulungi agriculture tebanagifaako so mwetaagamu sensitization ako akamala ne lobbying tulabe nga naffe tufunayo ekifo mu production yaffe ekisookera ddala abantu baagala service rekodi yange simbi ku service delivery ate n'ekirala kati nga bwendi independent nina chance nene nti bonna abaali balowooza nti Peace tetumwagala lwapate ye biki kati buli omu wange esema amanya gange nze Namuto Sinora Silvia nga nesimbyewo ku bwa Woman MP Mukono District nga nzize nga namunigina nzize ku independent nga situdde bendera ya Mukama ngenda mu parliament okolera Banamukono gwange ddungi omuntu ng'aweereza Katonda asobolera ddala byonna era olwaleero nze nsazeewo nga Namuto Sinora Silvia okwesimbawo ku kya Woman MP nga njagala kulera Mukono njagala gikolera bingi ebirungi ebibadde ebitakolerangako Mukono ng'abantu tebakikolerangako Mukono nze nkireese ensonga esingira ddala obunene ku saidi yange kwe kukolera omuntu wa wansi omuntu ono owa wansi yalonda kyokka nga ate talina kyafunamu